Anything Media. Abavubuka bazzeemu okusuula obuberege obwa kyenvu oba ziyite yellow pigs ku Paliyamenti. Minisitule y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo eyimiriza okukyalira kw'abaana ku masomero oba giyite VD. Abasajja bakooye okukubibwa ng'abakazi entakira. Omukulembeze oba Kabaka w'e Swaziland alangiridde mu lwatu nti buli musajja wakuwasa abakyala bataano oba si kyo wakusibwa. Amannya muzuku wa Alhaji Abdunur Mnyami Shafi Kulwanga. Eno ye Fik Media. We bwakeeredde olunaku lw'eggulo nga ekiri ku Parliament mwana ttu baaludde okiraba anti bataddeyo obubizzi obwa kyenvu era bwe batyo poliisi yabwekanze weebuli. Guno si gwe mulundi ogusoose nga obubizzi buno obwa kyenvu buteekebwa ku Parliament era abasobodde okuba nga babuteekawo tebannaba kubeera nga bamanyika era poliisi evuddeyo n'ebeera ng'egamba nti ekyamazima babakubye ekimmooni ne babateerawo obubizzi buno. Kino kitulaga ekitya nti securite y'eggwanga ku Parliament eri gguluggulu bwe babeera nga ne bano tebasobodde kuba nga babalaba. Minisitule y'ebyenjigiriza eyimiriza okukyalira kw'abaana ku masomero. Kino nno bakikoze okubeera nga batangira obulwadde akawuka ka COVID-19 oba giyite lumiima mawuggwe. Bagamba nti abazadde bajja kutwalira abaana obulwadde buno ekigenda okubeera nga kikosa ebyenjigiriza era ne basaba amasomero gonna agabadde gasazeewo abazadde babeere nga babakyalira ddala ng'ennaku z'omwezi 6 ate babeere nga babivaako. Bino byogeddwa omukulu Denis Mugimba, omwogezi w'akakiiko kano oba wa minisitule eno. Abasajja bakooye okukubibwa ng'abakazi entakira. Bino nno biri mu disitulikiti y'e Rubirizi ne bagamba nti ekyamazima abakyala batukakkanako ne batukuba kuba batusinga amaanyi era bavudde n'abeera nga bagenda ku poliisi abantu abasukka mu 20 okulaba nga batwalayo omusango guno, poliisi osanga eneebataasa. Abasajja bano ne lisiti yaabwe yiina esobodde okuba nga efuluma erimu amannya ag'enjawulo ogenda okuba nga olaba otegeere abasula ku teruukye ng'enkoko y'omutamiivu era bano nno basula ku miggo. Omukulembeze w'eggwanga lya Swaziland oba Kabaka w'e Swaziland alangiridde mu lwatu kuba bulijjo kyakyama nti buli musajja alina okuwasa abakyala bataano oba wakusibwa. Kino avuddeyo n'agamba nti olw'obungi lw'abaana ab'obuwala abali mu ggwanga lye ate abaana b'obulenzi abatono balina okuba nga ate bawasa abawala abakyala bataano, kino kisobole okubeera nga kiyamba buli mukyala okufuna ku mwami. Okuwasa abakyala abangi mu ddiini y'Obuyisiraamu ekyo kyo kyogerwako era ne mu Ssuura Tunnisa oba Ssuura y'abakyala. Kino nno kyasobola kiri mu aya ey'okusatu ekigambibwa nti osobola okuwasa omukyala ow'okubiri, osobola okwongerako omukyala ow'okubiri, ow'okusatu, ow'okuna oba ow'okuta, sorry, oba ow'okuna gwe bakoma. Era ne mu Bakolinso yo Bayibuli ate munnange ekigaana era evaayo n'egamba nti buli musajja abeerenga n'omukyala w'omu era n'omukyala abeerenga n'omukazi w'omu. Bino nno omukulembeze w'e Swaziland tabitunuulidde, abikubye ekimmooni n'abeera ng'abagamba ate waba abasiraamu bagamba bana nemuwase bataano, agamba nti wasa omu ate oyo mwesonyiwe. Kino nno avuddeyo n'agamba nti ate asobole kuba ng'akikola yeerangiriddeko okuba ng'agenda kuba ng'asibibwa. Neeyanza nnyo, neeyanzige gwe wenna akyangoberera. Amawulire mangi nkyagakuleetera.